Maama wa Buganda Sylvia Nagginda asabye bamaama okujjumbira okumanya n'okuyiga okwekulaakulanya basobole okukuuma ekitiibwa kya bamaama. Nnaabagereka abadde mu kusaba kw'okukuza olunaku lwa bamaama mu nsi yonna ku Klezia y'ekigo kya St. Augustine e Seeta, Mukono. Maama Nnaabagereka e Seeta yatuuse ku kigo kya St. Augustine e Seeta mu kibuga ky'e Mukono ku ssaza ly'e Lugazi ku ssaawa 4 ez'enkya. Yayaniriziddwa Omusumba w'e Lugazi Christopher Kakooza, bwana mukulu w'ekigo kino Father Godfrey Mbowa, abaami ba Kabaka n'abakyala Abakatuliki. Ono asimbye omuti ogw'ekijjukizo n'alambula ne Klezia empya eri mu kuzimbibwa. Ennyiriri zisimbiddwa okutuuka awasomeddwa misa ekulembeddwamu Omusumba Kakooza. Emisa yeetabiddwamu abasosolodooti abala bangi n'abakristu bangi. Abadde ayigiriza Bishop Kakooza yeebazizza bamaama okufaayo ennyo ku baana naddala mu biseera bino era n'abakulisa okutuuka ku lunaku lwabwe. Oluganda tusabire abazadde bonna wamu n'abaana baabwe, tusabire amaka kubanga ly'essomero erisooka, ly'eggunjuliro erisooka erigunjula abaana. Abaana bagunjulibwe bulungi babeere bantu balamu batya Katonda era abaweereza obulungi eggwanga lyabwe era n'ensi yaffe. Ono era atonedde Nnaabagereka ekirabo. Bwana mukulu Father Mbowa asiimye Nnaabagereka okujaguliza awamu nabo olunaku lwa bamaama era n'amutegeeza ku mulimu omukulu gwe baliko ogw'okuzimba ekigwa kya Katonda ekyetaaga obuwumbi bwa ssente obusukka mu 200. Maama Bishop akubuulidde nti Klezia eyo abantu bano b'olaba ne bagyezimbidde nga tewali ssente evudde bulanja. Era Klezia eyo yatandikibwa okuzimbibwa mwaka gwa 2021 mu mwezi gw'omusanvu. Era Klezia eyo we bagibalirira nga tusuubira tujja tuggyako obuwumbi bw'ensimbi 2.7. Mu misa eno abakyala nga bakulembeddwamu Jane Nabuuma Mulumba, mmemba w'olukiiko oluzimba Klezia, asiimye Nnaabagereka olw'omulimu gwakola mu baana abakyala n'abavubuka. Maama Nnaabagereka, obadde musaale nnyo mu kukubiriza bamaama okuzimba endowooza z'abaana baabwe bwe baba bagenda okufuuka bakulembeze ab'obuvunaanyizibwa mu biseera eby'omu maaso. Abakyala era bayimbye ennyimba zaabwe nga beesiima olw'okutuuka ku lunaku lwa bamaama. Bano era beekozeemu omulimu nga bakulembeddwa mukyala wa minisita omubeezi w'ebyenjigiriza nga ye Rose Muyingo n'omukulu w'essomero lya St. Joseph's SS Nagalama Agnes Nsubuga ne basonda ssente z'okuzimba n'okumaliriza Klezia ezisusse mu bukadde 5. Tukwatirako mu Klezia yaffe ya St. Augustine, ssebo yantumye tujja kuwaayo miliyoni 10. Famire yange n'omwami wange Dr. Martin Nsubuga tugenda kuleeta amadirisa ga miliyoni 2 n'ekitundu. Naffe abaseeta parent school tujja kwongera okuzimba St. Augustine Church buli bwe munaatuyita emirundi gyonna gye mutuyise tubadde tujja. Mu kwogera kwe Nnaabagereka akubiriza bamaama okufaayo kunoonya awali abayigiriza emirimu basobole okwekolera n'okukuuma ekitiibwa kya bamaama. Bamaama era tujjumbire nnyo okweyongerako okumanya n'okuyiga tusobole okwekulaakulanya. Eyo gye mubeera mu komyuniti zamwe baleetayo nnyo emisomo naye leero batabagirese muginoonye okulaba nti
mwongera okwekulaakulanya mwebyo byonna byemukolawo oba byemwayiga muza okuba nga mwabisoma nga byemukola naye kusobola okweyongerako mwekyo. Nnaabagereka ayogedde ku mulamwa gw'olunaku luno ogugamba nti maama kirabo eky'omuwendo n'asiima omugaso gwa bamaama ne bataata mu maka. Omulamwa gwa leero gugamba nti maama kirabo. Mazima ddala bamaama buli birabo oba buli kirabo omukaa tenga kya muwendo nnyonnyo eri ensi yonna. Gamba sababu jo tukume ekitiibwa kya maama byonna bwetukola era wamu wetubeera. Asabye bamaama era okukozesa obuvunaanyizibwa bwabwe okuyigiriza abaana obuntu bulamu. Obuvunaanyizibwa bwa bamaama gwalina mu maka gwa mugaso nnyo era nga maama y'oyo akola ennyo okubira ddala kumakya n'azibya obudde y'asooka okuzuukuka ate yasembayo okwebaka. Nnaabagereka awaddeyo ebbaasa enzito olw'okuwagira omulimu gw'okuzimba Klezia n'asala ne bamaama keeke. Misa ng'ewedde yalinnye emmotoka ye n'adda mu lubiri.